Akatalekeka ng'obudde bwe bulabika, ntera okukoogera nti abavubuka abato abatannawasa tubeegayiridde temuwasa nga ffe. Ffe twalugwamu, muleke ekyo kikome ku ffe. Afa Allahu amma salaf. Twabula atugambako naye mmwe katubagambeko. Towasanga omukazi atalina ddiini. Nkwegayiridde ne bw'aba mulungi atya. Oyo muveeko. Fadhfar bidhati ddiini. Ebizibu bye tusanze tetwagala mubisange. Ebizibu bakitaffe bye basanga tetwagala mubisange, naye nga babisanze lwa butaba na ddiini mu maka. Fadhfar bidhati ddiini, kunta n'alina eddiini. Ate okuba n'eddiini tekitegeeza kuba kibijjigiri. Osobola okuba n'eddiini ng'ate ne beauty weeri. Abasajja baweeredde abaana baabwe mu masomero g'Obusiraamu, mubaleseewo abaana abawala mubawase, mugende ku masomero agalina abaana abawala mubanoonyeeyo nga basoma eddiini. Liri wano ku lwe baliyita Sumayya. Mugende ku Sumayya waliyo abaana abawala abasoma eddiini. Mugende ku Biraali zombiriri waliyo abaana abawala abasoma eddiini. Gwe wandali kika ki okulonda maama byabeerere? Oba oyagala bakumulageko ga nti seeka nnoonya muwala, kirimu obwa haramu, naye batugaye tuwase bannaddiini. Oyagala kuwasiza mutabani wo, noonya omukazi alina ku ddiini. Omukazi alina eddiini alina ebibala. Ekibala namba 1, abaana bagenda kukusiima. Taata wabalondera omukyala, maama waabwe wabalondera maama, wabalondera maama, walonda maama, tewali muzibe. Naye mulimu bataata abatamanyi kigendererwa, ye ayagala kabina n'akabina nayo short. Bagamba bw'osoma eddiini tekabaako, n'abasoma eddiini babuyina. Ayagala bbeere bamale kweyambula ogalabe, nabo bagayina. Kiki kye batayina abasomye eddiini? Wallahi babirina, lwakubeera nti babikkako bibikke. Teri kibikkibwa kitalina nsonga. Wallahi fadfar bidhati ddiini. Tufunye bwe buliwa okuwasa omukazi atalina ddiini bwe buno. Owasiza omukazi ng'abaana bamanyi taata. Awalan omukazi wamuwasa n'omuzaalamu abaana n'artadda eddiini isiraamu n'agikola ki? Wallahi billahi aleikum, abo bangi mpozi ewamwe tebaliiyo. Laavu bweggwawo n'artadda n'alokoka n'addayo ewaabwe. Kati bano abaana b'omuzaddemu baswalihin. Omwana ali Makka abuuza sheikh, maama wange mmukolere umra, naye yava mu busiraamu. Kati mugambe kyamukolera oba nedda? Amukolera oba nedda? Lwaki tamukolera? Taata yalonda bubi, taata yali muzibe, yatulondera omukyala yabuuka mu busiraamu. Subhanallah, abaana bano bakaaba nga bakaabala choice ya kitaabwe. Taata yatulondera maama, maama yali musamize, maama yali anywa emindi, maama yali aloga taata, naye nga bafunye sente bo baagala kukolera maama waabwe hijja, naye nga mu mitima gyabwe bakimanyi nti choice ya taata yali mbi. Wallahi byenjogera biri ku ground. Abaana abawala batukubira amasimu, seeka maama wange yafa si musiraamu, mukolereyo kakyaka n'amuyamba nti wallahi tewali, ne tumuga akolera bamaama b'abalala. Maama londa maama gwolaba anywedde, fadfar bidhati ddiini. Ne bw'oliba wafa abaana tebagenda. Wuno agambye bamalayika abali mu ggulu basabira abalongoofu ne bamaama baabwe ne bataata baabwe ne bajjajjaabwe n'ezzadde lyabwe. Naye wa subhanallah, walonda bubi, walonda bubi, wafa kalangi, kazi bamusiigako kalangi n'ogenda n'ogwa.